Mpande wetu zigule moto kale tuzivugire iyo tuba tubambisa balala bananga. You are the Uganda that needs to be out there. Okay. Oli mwana wabwala omuchala station mayanja yesi mukuru koko kusenga. Mm. Yafulume ebweno troza anti at least jagenze obulambu namutambulira bulungi. Nekati yes. Mm. Nekati wale ebintu bigenda maso on social media kola video zinga akabalaga tali mu mbeera nungi. Oyinza mugamba ki? Kozi waliko mukulembeze atoyagala bamukulembeze. Well, nakalabi nange ka video kankwasize yiki. Changes of Mugamba hanging in there. A colloq sala walk to cut now that Amani, a Wakanedi, engage one of it. Then there was a deca. A come a walk special chamber, bound to a chamber, the eleven. Odomo van a fetal losing a hope, little lows until see a trailer. Next, Tesha, you were still a beautiful woman, you're still a good artist. Gwen Kuzen, thank you, by the way, Nakula and Prince of Music. So, there is space for us all here. We just need to know how to know our spots. To come home, see if it will be waiting about when you miss to where is another now. You can't have a laugh now. You get a call, you get a day to see your face. Never n'abakazi bamalira obudde abasajja nabo bamalira abakazi obudde wadde Juma Mulokole yagamba nti abakyala bamalira abasajja obudde tulina omugenyi wa Ferayo yabadde ayimba Juma Mulokole batumubiremu kamera bamulabe bulungi anyumye bulungi engatto ya black ayambadde oba eno suuti kikaki waliwo black waggulu akalevukeeko yatubidde ekivulu ekyanyumye Tabade kufidodo kapala road. Kulomukaga. Yes. Abantu ne bajula. Mm. Ebintu byaffe bitwogerako obo bimanyi. Yes. Kati ate sula je tuliko mpya tukutuku. Abiri mu biri kulomukaga runo. Jinja. Jinja. Mm. Wawe nyini. Jinja City Gardens. City Gardens. City Gardens. Ayonga ku town hall ji bandoze bajita town hall mayor jatula. Mm. Botuka jinyoga ngenda ku town hall. Hey. Wabwe rwao. Walu garden nuno. Wali anya main street. Chenkana. Hey. Omanye nange jinyanga chasomera main street nga jemanyi biashara supermarket obe chali yo. Kan imagine wali abe jinja baze Kampala. Bagala kusanyuka. Nebambi akafo mwenda ndadeka abadeka tono. Hey. Nze nateka mukafunga katini kuba nali ntia nalinga mbwayo inze okuyite gwanga nilita kulaji nilita je. Kati debafika banyize. Hey. Naye muje jinja. Jinja site maker. Jinjera mutwalo okusinzira ku mbeera ya bana Uganda jibali mutoseera nnyo kati mutwala VIP mutwala ebidi demoyo gira amanyago amanya nze Juma Mulokole mhm owe agadde sobote kakeri ya pastor kubandi musumbere jinje wenyine aha kude answer kati era banyonyole chechikuru ekikulese kati kubanga luli wajja chechikomeza nga koluli najanga mpita bantu kujja Kampala kumpagira kati mbayita ate kujja jinja Okimanyinga nazudde nti waliyo emikwano gyaffe sijja bayita fani kibanga omuntu okuzanyisa obuzanyisa naye abamukwano go bangambye nti basobola okuva e Kampala ne bajja ejjinja kati nekijjukira ninga nti omuntu asobola okuva e Kampala nga kangende kyanyukireko wa ejjinja so kati siyita bajjinja bokka wabula kati ngamba aba mikwano jangu mwenna abe Kampala n'abe jinja aba mu Uganda mwenna abanyumira ennyimba za Juma Mulokole mbayita ejjinja ku lw'omukaaga luno ng'ennaku z'omwezi 22 jinja City Gardens bendongo tunyumirwemu era nange abantu kuba ninasomera nyenga seminary eri side z'ejjinja eyo njeru town council eri Buganda oba tonasala kugenda eri kiira genda Nimpisa. Kati somba manyi abantu okay. Benyenga bwenna abantu bebuzika. Yeah, buzika. Nyenga mbiko. Mbiko budaka. Njeru town council mwenna kunairongo kutte chide kayunga. Awawo na. Okitegeera banaye mwenna mujje ku Jinja City Gardens oba ku town hall ngabiri mu biri Saturday nokulunga. Kati atachendabye. Tuite nabantu bebusitema. Ilewabera mazike ngontwe tukebusia. Busitema yiganga. Eh, palisambali mbale yigi. Tirinyi nati Eastern Uganda yonna. Kubanga ateri teri jamu. Kibanguira okujjeje. Umanye chenja ule kapalo gende jinja. Chenja ule chiri concert yeno. Bichanga nzali bwasi jikolangako.
ngai na gamba nti siraba nko muyimbi agenda kuyimba ngai ngenda kuyimba we na yimbie ngere Vixon yangambe nti go yimba osabula baba juma muloko go yimba era chintu ye nyiri kamilioni cha gamba big guy go yimba go yimba ngere Vixon cha kugamba big guy bamugamba bisera be no babiri bamugamba byadda aona vaka masanyalazi kati bikondo bazako bizitsa bade bayi bamugamba kati bamitaka era yafunye musebe kati ngojeke bi Kampala Eche jinja muja chila vila kutivu ngeri jengeno imba mnechilala. Nina mikwano jange nga iwa ba imba baku omukisa. Kati Pastor Wilson Bugembe. Wali. Aja imbe njimba angasatu. Ajina ziri enkade zirize mumanyi. Ochiwulidi. Umanyi Bugembe alinga kamilioni. Gosobu loso kawa ku stage no imba vyo imba. Ni aja noru imba olu. Nochiwe. Nazi inga kubi unevi asoka. Ntiania inzo tula watu ula mukama. Vyo na. Ene wajaberao, Levixon ya jaberao, Joseph Ngoma jaberao, Betty na Maganda jaberao, Tunabati ya jakuberao. Aba hii mbibo na aba gospel. Echenja ule chidi kuchivulu chinonti. Aba hii mbibo na mu Uganda vona aba gospel tugenda vela na u. Mazima. Kugamba, toso vula chivulu echo kuda mchifuma. Hey. Soko tusumeli kusimu yo. Si inga umutayagalo bumbu. Nga yagalo kumpa gira. Nabali baida wesende zetu wafu nyeo. Basali zetu gendo sovulu kugabako. Mwabagale vyo kusome mini mwejo mtu. Ziri muenda. Ezo ziri full. Ziri hafu. Baba diba bimperezano. Administrator. Hafu ziri makumi yana. Gwagalo kusome mviri. Yes. Chalani. Kuvuga moto kakukanika. Na yo genda somera jinja. Basari ziri makumi yana. Hafu. Yita kuziro msambu ziri. Chinana mokaga. Ziro nya. Asatu mwema. Ayagala tiketi. Ayagala vyo kusoma. Ayagala kumpagira tebo. Nemi tuwala abiri. Ayagala Juma Mulokolo akuyimbire byonna 070M 8 6 0 4 3 M eriko ni WhatsApp 0701 86 04 31 abazadde mulete n'abaana tubasomesa kati bagambe ebisibula mu butikitiki abiri mikwano jange mwenna abejinja busoga n'ebitundu biranyewo Mujetu demu tuswazo mulabe, vivuru vino vigenda vila live. Tukunganire kujinja site gardenies. Nesunzo bala bakonze Juma Mulokole, Pastor Bugembe waine wala. Saturday ni nakuzo mwezi nga aviri mubiri jinja site gardenies. Sawa kuminemu. Ezoruguru. Okuingiro mutwalo gumu, VIP mutwalo viti. Kali, tuba sivu de, katulabate tuchaina obi inji na wagenji. Abalala. Yes, awe nyini vimulavye kwewe wa team dressers. Edanga tuliwa muna vo olnako olrale. Rongayo tuwa waga yetungena kubeda na vo bulirunako. Mbongero kubeda. Mbwa wagire banange. Babenenga bawadu wa angula. Batamblenga na Uganda Cranes. Erazewa, erirudawa. Yero atinele ganga medi ya tu. Se medi. Uli bulonji. Ndi bulonji. Ondava to ondava. Nkulava bulonji. Mulimu gira site muli. Nja kulava. Soko mbuli. Hachitambula chiti. Abantubali mkulu onda. Abantubali onda. Ila tubebaza. Tualomu kisaguno kongiro bebaza. Kufira dala ulunakurejo. Obulutubu funa. Ila tulimukulevia. Ila tukomeo ni kumacha galero. Tuongiro basaba. Abalonzi bafe. Abawagizibo mpira. Buliomu wali wona. Olonde team of dressers. Elimu kufuganya. Okubanga ifaba kwata bendera. Mukuwagira timu yegwanga. Tetujia ako chigere. Tetujia ako energy. Mungero tuwagira. Tulonda tutia abalabi bafebo na. Okulonda kubira kwa wele wetaga wetazi. Line ya MTN yoka. Onyiga star genda kusimu yo. Nyiga star. Onyige chikumi. Onyige star. Onyige nkaga mutano oteeko ash. Ojja placinga oke bajja kuleetera option eriemu. Babajja kuleetera ekyokuteekamu. Onyigemu wano. Bomalo okunyigamu wano. Bajja kuleetera list ya. Bajja kuleetera groups. Tulimu enda. Yabavuganya. Yabavuganya. Group genda musimi oteekamu 7. Ojja kuwoma zo kulonda team dressers. Tulebye. Tutekeo vibe. Mijiji mito. Amanyi mapya tusobole kulaba nga timu ya feye gwanga tujuwo obuwagizi atenga tuwangula lwaki mwagala okuwangula okay ngojeko kuba nti mu Yesu omuwangula mugenda kuba mutambula ne timu mudeno mudeli kye kyamanyi nye ekiryawo ekyamanyi ekiriwo omuntu nayasikirizibwa gamba abaana bana ekyenjawulo ekiriwo fe tuli bapya tuyina twagala tuwagire omupiira nga ate bwe tuyiga ngabo olaba nti nze Mr. Safety
Duachi bampita Mr. Safety. Wano. Omuntu ajja okuwagira omupiira amanya nti n'okwekuuma kikwetaagisa. Era ky'ovola batuyisaawo nti omuntu ajja afune essanyu ate nga agaseeko n'okuyiga. Anyumirwe, ayize, omuntu yeekuuma, akola wati ne yeekuuma. So ky'ovola batusaba obuwagizi obwo. Singa mbeera muwangudde akasente akavaayo mugenda akakozesa ki? Akasente akavaayo ako tukyetaaga bingi ebyokukozesebwa. Twetaaga ebyokwambala, twetaaga zikamera, twetaaga kuntambula. Nti twongera osaasaanya enjiri y'omupiira mu ggwanga. Twetaaga okwongeramu nti abawagizi naffe tubakomyawo. Nga bannaffe bakadde baffe abakibaddemu edda, wadde balina bye batakoze, ky'ovola batuvuddeyo naffe tutandikira awo. Mwina obujogoli bwe mukola ne mwambala kati ngezo zoyambadde ne mwesiga zikala musinzira ku kyogamba nti kalali ngoye katuzesonyiwe twambale bye twagala nga bw'owunzika oyita abantu okubeera nga babawagira. Okusinzira kyetusinzira okwesiga kala kale ezo zinyuma kati ng'ettiimu yaffe ensi yaffe Uganda kitwanguyira nnyo bwe weesiga fulaga. Oba oggyayo ekifaananyi kyo n'ogamba nti MTN yaffe ya yero bwe tuteekako ka yero ne tuteekako n'ebigambo byaffe omuntu asoma mangu n'amanya nti okay eno ttiimu bwetyo eno MTN ky'ovola bakale etwanguyira. Then bino bibeera entertainment ate obeera wanjawulo. Omuntu buli lwakulaba bw'ati afuna vibe n'agamba kangendi nange ndaba omupiira. Bebo nno aba ttiimu dressers nga bwe tubagambye just onyiga bunyizi musimu yo line kwesa ya MTN n'obeera ng'obalonda. Tubayambeko baana bato, twagaanye oganti abavubuka tebalina mirimu kati ahaba bo base. Tubayambeko. Tukyagenda maaso neka tugenda wa Musa Ssemwanga alisaidizeeyo wa Kaukalere alina omuyimbi omu Abani abeere nga tubuulira Abani biki bya planning nga biki bya zaako. Okay, akubukedde TV1 kooli ku makya g'olunaku olwaleero amanya n'eddoboozi nze Musa Ssemwanga I'm representing ekyenkya ne Celeb oba Celebrity Breakfast to the fullest olunaku olwaleero. Tubeebaza nnyo tuwagira nabwekyo buli kye tuleeta ne mukiraba. Thank you so much. Our sponsors baffe, you're tremendous. Tuyinako esomero awo baliyita batya liri kyengera awo ku poliisi. Tuyinako n'ebintu ebirala muganange. Atulaba olunaku olwaleero ndi mu katale. Katale ke Kalwero gaye bakayita batya? Tuli Kalwero waneno. Baina ekigambo biki? Eno street bagiyita Mbappe Street. Eri mu Kalwero. Eno street gye tuliko eya Mbappe. Mbappe Street. Kale mbeera bwetyo bweri. Olunaku olwaleero nsazeeko musajja wange bamuyita Mark the Urban. Y'omu ku ba young lads abali talented abali promising muganda wange. In case okyali eyo ogamba yaani ngenda kukuzanyirayo ennyimba zaawo bbiri wakava e Dubai kata kata era bangamba n'amasimu katonda ogakyusa asobola kyusa namba yangu tutambule mpola mpola namba yange mbadde nayo kuva 2009 naliko ne wisdom nangamba Ssemwanga esimu zange nzikuba maka takyazikwata atenga wisdom nali naye nenjogera naye ebyaddala yankubira nkyali neri waleri nangamba kiri kityakonze ndi fit nenyumya nyanyi nemugamba tunawa tukomeho tugenda kukola ebyaddala tugenda gatagana tukwate endongo yaffe tugiteeke ku level ddala ate kasa tubeera naawe Ssemwanga ye nenyonyi ye yali esoose nyonyi yali esoose n'ekibadde kyakabi abalanyonyi zaabwe zitandikira Juba Somalia, Juba Kenya, Nairobi nekati webanga egenze kata Doha alhamdulillah kati nsigira mwaka fanayi bwakeera ku machango inagenda ku airport wawulira otya ku airport eyo sawira wuyi kubanga badenga nonayo mikwano gya muzeeyi nemikwano gya bishop egimu kati nze mbeera ne bishop saa bina mbadde nga muwerekerangako ku kisaawe biki kati just experience yaliwo okufulumira wano wano ku departures n'oyingira eri nomala n'otuula okategedde discuss how are you? Fine, how are you? What is your name? My name is Rasta Seranga. Rasta Seranga. And sir, as a name, have you ever heard of an artist called Mark the Urban? Which? Mark the Urban. He's an artist. I'm not there, but if you want, I think that's other somebody. Tukutade. Captain Magon? Don't you know other Captain Magon? I don't know. You don't know. You will get him. Oh, aye. Hey, there, so.
Maka tudeo kumbozi yenyonyi. Oro tude muto gwenyonyi aha. Gukunyize nyize omugongo. Tegwanyu ganyo. Hey. Kumange lakirasu jina gina mu yari ya yari ya waserebu. Hey. Hey, so tegwanyu ganyo nga we gorora. Onyiride maka de abba. Amina, mbapa ampe vibara. Onyiride maka de abba. Tueno manyabuli wiki. Mbapa ampe vibara. Hmm. Buli wiki. Ebikola amarobozi. Hmm. Ebikola olususu. Hmm. Ebikola byonna. Nga tojodani. Stokes was it about here? Miguwa mbulago. Techo, tunako ya garawe ya gazi. Ne katikatondo mubanja achi? Katonda si mubanja. Just change ya gara. Akume batanu bange. Nanga akume ne family yangi. Nabana bange, mchala wange. Business zange, bazadde bange. Fena tunyumirwe mu nseno kuba fene tumala. Yes, uli omafu ne chasingo kwetaga. Sinti kumubanja ya man kati watuka ekata reception yali eti abantu bali bakumanyi banji olimba maka banji nyo maka nalinda national semwanga nange nolaba no nalinji wakananga bangane goli wakavi nama obwakavi watandikira kuchisawe kuchisawe nga wali wabamanyi ne babinkolera kawo ngendo tuka Dubai nayo nga wali wabamanyi ne babikola ne babikola Edo hano kujawagira nga wageto yote banji nali waka bali basazeko era bajja ne bampagira ne bampa ku sente kati otuse ku show sound testing ewedde sound check je nakola mu kifo kiite bajira bangako era bangamba teri bawo nze yasoka nze yasemba yo kujikola ya yali stood the sound yali nungi nyo yatu agenda okola soundi okujja okuyimba kushonga buli kimu kiri fit okay yaman kale kulikayo kulikirayo ddala yes sir era abana Uganda bakuwagira damo bebazi bonna bonna abampagira wageto yuti abali Doha mwebale nyo je ali management maminisha dadi manesuru swali busungu Tough Empire, a safe sound, all my records, mwebale nyo kumpagira. Okay. Number per street. Yenu je tuliko? Wano we tuli wano. Mbapa, anyamba ziza sebo wansi wano za nchabu? Nange sebo yante kamwe vino si sebo nini nyamba. Mbape vintu vino wikorotia? Mubuze uno. Mbape, sembele na bantu makulabe tunura wali. Chiri chitia. Fit. Tunura mu kamera ambape bulijoga abajirete njitunulemu yiyo. Ranjanyo jitunulemu. Gato jitunulemu. Batano bange. Demaka de abani. Geto yuti. Kumaniba geto yuti tuwa bayiribi. Ayetu wa mukagoba. Uwe wale kuwela wa mutima murunji. Wa mutima buli omo tugu wagaiza agube dara government. Ngabo murubiji. Tunyonu ya wamu na buwa. Kubaba geto yuti wa debayi. Bakora mune bazimba kumazi. Neba haba akoramu. Ok, tude kumuimbi wafe Mark de Urban. Mwe sinka nadine Mark de Urban. Mark de Urban, turude. Chaliwa mbalabi. Nyo miaka minji. Rakubanti ya gira muna abulamu. Nga akafunye buwati. Ya ita nakafuna, nga akagoba, nimi somo. Okay. Na ye, wanude tu aina wanopate. Ya kore chintu ulio mcha hata siwa kora. Kuba serebu wa amanyi. Najia. Ya nonya, naraba pata na kupana isa kwa sinaguni jenu kwa atagana ye. So, mbo ya nonya nangambasa ni okorotia, wawa mpitasa na manyaga ngingo jekaga street. Nangambo okorotia pate, noto mpita. Na mugamba tano, mbade si ndodo kuhuliza. Mungabu ula wabudi, wabudi. Mkua ya rie tonye, maka naja, na alinyisa pate baibu. Nyo. Abadako na kumuzinda aloguli. Mugamba agenda tuterako luyimba lwa Mark. Mark agenda tuwa amuko. So kukonekitinga nga teluita munyo. Njambu zene kubantu abalala. Muze yogamba utya. Yeni sebo. Gwani. Amanya ni dobo zize salongo gare ngeja. Mark de Urban umumanyi. Umumanyi ngo muyimbi omuto elele ya kaja. Nenga zaka kagoba. Newe tuliogele da wano. Ya liku nobu. Uinayo luyimba lwa umanyi. Uluyimba nduhuli da. So kuyimbe mwa ula inyeji. Okuyimba kwa nema. Na yengo uliimba ze. Zinyumira nyo. Ati sigege. Ati sirimu yimbi. Uli mochi. Ndi mutunzi wa abibala. Kali nsani sokuraba. Rasi togambo uti. Defeat. Tirisha. Mark de Urban umumanyi kochi. Mark de Urban. Umumanyi nga star. Nga star. Nawaka. He's a star. He's a star. Muimbi. Umumanyi nga muimbi. Si chariwo. Chariwo angenyo. Chichora chasinga kuwa imbi abalala.
magria banja singa kuba imbi abalala tiaba singa bakamulaba naye kye bamulabamu ate kikadde nnyo. Metalino, eh, Katichiri Kampala, Zeburi Tendawa, Ourane Gonenya, eh, Avana Tevacha, Swara, Evana Yakunovisua, Zabuswaza, Katin Sejena, Yigir, Miss Genari Simani, Amani Gari Majine, Vicente Vimpaganze, Tusigura Banova, Nanovia Waka, Evivere Tiro, Visegaramuchiba. Esiro, esiro, esiro si basika mwe, esiro, mwesiro, ravisa bako ravisa, esiro, neka nawe, esiro si basika mwe, esiro, spicy Diana, someya telena, buli deka menya, senedira kuulira buli chikona. Kuwa buli chika, echikondo chiba solid inga chakabanga. We me touch my west, money nenye nyogeze. Nga yes, sesa, sesa. Echiro chino, yenagwe nkwatako. Yenagwe nkwatako. Echiro chino, yenagwe nkwatako. Eh, eh. Echiro, pulo, pulo. All right, mgana nga tulaba. Tuchaline Mark tuine dachika meka enoka edachika nya tuchaline Mark de Aban bano bantu be basajja be akoba dozi nakibaita batya akaide chiro echiro echiro chibachi kanu kodide mwe mabega boti ane kata bomba banji gize mu bwenti nganzika wansi anzikuwa wansi ne waguru kadi zisigala mbi ukiranze nakola wansi ne waguru olimba mama okay muganda wange ngatumaliriza chambanyi oina kabawagiza abapya nabakadde yes, oina byoyagala bagamba oyagala bagamba ki akayimba ako esokira dala e remix tuwa yakalala mubaka gwantu tuwa yakalanga aliyeka spice nakakoze ne spice dana remix yeshiro era ne bazanyo management ye okumpa mukisogo na tukolo luyimba bageto yuti mbagambe bigambo bino bulijjo yagalizo ofune eno mission chibogina bera nokutya kwa mukama mundayo kwa mukutya mukama magezi megasokera osanga mukitawo nnyoko ekitibwa ennaku zo ziberenga nnyingi ku nsi tetulina okukola ekirala tukagobe mpaka kuwulira bubi wange no mission chibogina twagala sente abasinga batunda kidini zaabwe fetunonya sente tova tusangana okumba pe street eranze nsiba ngamba abantu ababita bageto yuti ngadawasana kuja mu geto ngazino nebogera ko ne bageto iti belimba shegera batu itako bitiza abaita abe gaza arasa kutambula mu geto zisukanya baba limbensi abaita bageto yuti ne bali asendeza bageto yuti ne mu government nakubuli mutendera gonna balimba feje tuli abana bakagoba ano bakakola bakola ogwe mulimu gwabwe eno street ona kuveri mpake eri bajitamba pe street tukola tutunda ebibala shege waliyo eri kusatu kutafa empire ya bamakanika waliyo ba Julius Bose eri waguru nabo bamakanika mukatanga banko goloba banko sechewa bani na bana bala kati bageto ti baba kola sente lwakuba basinga baloza abamukunya kulabu ki bunyakuzi so buli geto yuti yenaye na wofunya omukisa ogulabisa labisa wengamba labisa mbantegeza ki era kumachaja ku mulimu go goyonje yogera bwe ne ba customer ofune sente ochegera wofuna omukisa ogulabisa labisa atera tebera bila semwanga mundu kino tuli banyivu akabonero ngato akabonero ngato amanyiro achingato because my issue represents my hustle
Osegedde nsonga ki bw'otuusa wano okyusize engatto n'oyambala ezo okategedde kati akabonero ngatto weebereremu akabonero ngatto mpa gundi nyongereza ku ddoboozi munziniremu ako nga tumaliriza bakuziniremu kano n'ekirala tugenda sobola tukutikka ebibala bibeeko obirabe kigaali waga waze nemulokanga emala twali ebagundi bonna obawo ebibala ono makaban de bulaza bwekiri era maka abawulira nga baagala omuvuganyayo mu ddaasi beetegeke kuba kati kyali mabaga ajja obuweewo bonna agenda bulya agukubirewo enomugete matuje abasingabandaba eno musijongere wala nemuumya nemuŋamba ja kukikuba nange sapo wamu nange nakuba mugeto matuŋa nkikokota mwali bangi mwatabandaba kyekiseera kyaffe kyokulya gwe nekubibalamise alaire alaire oliraakana olinako oba nkuteekemu tugabane oyitangako eno mugeto tuve mbiseemu bidogo sitave mbisa ndongoyo ne bwankubadde bangi balowooza watuvaamu bino biroto bya ddala simalala mission kawumbi tewali budde kwebakammwe ngombo ye Kampala menople bangarang welcome the king adid woo evako kulabi raga muliro masanyalaze gakuba bosi kawumbi kuno kudalika mukama yatuwa dansi nakusasira bulawe kino bazinagondo bali mukotya demkromiet fetaze kumacya dasandwekeetinibajensusa gazadwe deabo come from